Mu Cabinet, General Yoweri Kaguta Museveni gye yalangirira mu kiro ky'olunaku olwokubiri waliwo enkyukakyuka ezagenda maaso okuba nga zikolebwa, waliwo abo abaakuzibwa, waliwo abo abaakyusibwa, waliwo abo abaggyibwamu ate waliwo n'abo abaasobola okubeera baminisita oba ba Cabinet Ministers omulundi ogwasookera ddala. Abamu ku abo abaggyibwamu ate nga omukulu ono avuddeyo okulaga nti nno si musanyufu okusinziira ku ki General Yoweri Kaguta Museveni kyegenze mu maaso okukola yamanyikiddwako nga minisita Okello Oryem Henry. Omukulu ono yabadde wali eri mu ministry nga Minister of State of Foreign Affairs ow'ensonga z'ewabweru w'eggwanga erya Uganda. Wabula ono ab'omukutu ogwa Daily Monitor bagenze mu maaso okuba nga bamuggyako interview n'avaayo okwogera wa okwemulugunya kwe we kuli, wabula ate mu kiseera kye kimu agenze mu maaso okwebaza General Yoweri Kaguta Museveni olw'ensonga nti asobodde okuweerereza mu ministry y'emu okumala emyaka 2 bweddu. Omukulu Okello Oryem mu kiseera kye kimu agenze mu maaso okulangirira kiki ekyo kyagenda okuzzaako, naddala nga kaakati General Yoweri Kaguta Museveni asazeewo okuba nga amuteeka emabbali. Tulabyeko n'omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda omukulu General Muhoozi Kainerugaba ng'avaayo okwogera ku nsonga eno eya Okello Oryem okuba nga teyaddiziddwa kifo kye oluvannyuma lw'ebbanga lyonna ng'ono agenda mu maaso okuweereza mu gavumenti ya kitaawe. Era General Muhoozi Kainerugaba mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero mu bintu bingi nnyo byavuddeyo okuba nga ayogerako, agenze mu maaso okutegeeza ng'agamba nti I didn't see my big brother Okello Oryem in the cabinet. Surely can that be possible? Whoever is fighting us in these appointments is an enemy. Jjukira nti nno wabaddewo okusuubira nti tuyinza okulaba nti naddala abo abali ku ludda lwa General Muhoozi Kainerugaba abo abamukkiririzaamu oba abalina akakwate ku kibinja kye ekya Patriotic League of Uganda tebagenda kukwatibwako, wabula bangi nnyo abagenze mu maaso okuba nga bakyusibwa ate batono nnyo ne babeera nga bateekebwa mu Cabinet. General Muhoozi ku nsonga y'Okello Oryem naye alaga mbu yavuddeyo okwemulugunya ng'agamba nti mukulu we Okello Oryem teyamulabyemu mu Cabinet, ekyo kisoboka kitya? Era bw'atyo n'ategeeza nti waliwo oyo ali mu kubalwana mu appointments ezaakoleddwa era nga mulabe waabwe. General Muhoozi z'ensonga ze yavuddeyo okwogera ku Okello Oryem, wabula nga tetulaba kugenda mu details eza lipoota ey'omukulu Okello Oryem ku biki ebyo byavuddeyo okuba nga ayogera ku nsonga zino eno nga abamawulire aba Daily Monitor bye bavuddeyo okuba nti nno ate bakola mu mutwe gwe bataddeko nga bagamba nti I am disappointed, says Oryem after missing cabinet slot. Okusookera ddala ngenda kuba nkutegeezaako ku mannya ag'amaanyi ag'enjawulo oba amannya agamanyikiddwa agabadde mu cabinet ya General Yoweri Kaguta Museveni, wabula nga ku mulundi guno amannya ago ate tegazzeemu kulabikirako. Kwabo kuliko Mwebase Francis, ne kubeerako Matia Kasaija, ne kubeerako Magezi Raphael, ne kubeerako Anite Evelyn, ne kubeerako Betty Amongi, Moses Ali, DJ Odong, David Muhoozi, Hamson Obua, Ruth Nankabirwa awamu ne Mwebase Francis. Henry Okello Oryem y'omu ku abo abalala abalabise okuba nga tebaalabikiddeko mu Cabinet eno. Wawuliriza ku Point Media UG, kigendererwa ki ekyabadde emabega w'ekino? Okusinziira ku nkola General Yoweri Kaguta Museveni gy'atambuliddeko olunaku ku mulundi guno mu Cabinet eno, kyabadde kisuubirwa nti oba oli awo n'abantu nga Honorable Jessica Alupo tajja kuddizibwa kujja bwa Vice President oba yadde ne Robina Nabbanja tajja kuddizibwa ku kifo eky'obwa Prime Minister, naye ate General Museveni yagenze maaso okubazzaako, naye ate mu kiseera kye kimu n'abaako abalala be yaggyawo. Kakati ku nsonga ez'Okello Oryem nga tukomyewo, bino wammanga ya lipoota eyasobodde okuba nga ewandiikibwa aba Daily Monitor okusinziira ku biki Okello Oryem bye yavuddeyo okwogera ku nsonga eno. Omutwe gugamba nti I am disappointed, mpeddemu amaanyi, says Oryem after missing cabinet slot. Ebyo Okello Oryem bye yavuddeyo okwogera oluvannyuma lw'okusubwa ekifo mu Cabinet. Alipoota egamba nti former State Minister of Foreign Affairs Mr. Henry Okello Oryem has expressed disappointment after being dropped from cabinet in President Museveni's latest reshuffle. Oryem, who served in the Foreign Affairs docket since 2004, was one of the 2 ministers from the Acholi sub-region left out in the shake-up. He was replaced by Calvin Echodu,
Kenneth Omona, former state minister for Northern Uganda Rehabilitation, was also dropped and appointed ambassador, with Beatrice Akero Akori taking his place. Speaking to this reporter on Wednesday, Oryem admitted the decision stung, but thanked the president for entrusting him with one of the government's most sensitive portfolios for more than 20 years. Alipoota etugamba nti eyabadde Minister of State owa Foreign Affairs Okello Oryem yategeezezza nti teyabadde musanyufu ekyokuba nga yaggiddwa mu cabinet mu nkyukakyuka General Museveni ze yakoze gye buvuddeko. Okello Oryem aweererezza mu kifo kino eno mu Foreign Affairs Ministry okuva mu mwaka gwa 2004 ekitegeeza nti okusoba emyaka 2 Okello Oryem ng'ali mu Ministry of Foreign Affairs. Era nga ono y'omu ku baministers ababiri okuva mu Acholi sub-region abaggiddwa mu cabinet mu nkyukakyuka ezaakoleddwa. Eyamuddidde mu bigere ye Calvin Echodu ng'ajjukira nti nno ono mwaka gwa 2025 yagenda maaso okulondebwa nga chairperson owa Eastern Region wali eri ku Central Executive Committee ey'ekibiina ekya NRM. Kakati Calvin Echodu General Yoweri Kaguta Museveni agenze maaso okumuwa ne mu kifo ne mu cabinet ekifo ng'ate mu kiseera kyekimu atunda ne ku Central Executive Committee y'ekibiina kino ekya NRM. Kenneth Omona ye mulala eyagobeddwa era ng'ono ye yabadde State Minister owa Northern Uganda Rehabilitation, wabula yaggiddwawo n'abeera nga alondebwa okubeera ambassador ng'eyamuddidde mu bigere ye Beatrice Akero Akori okuba nga aweerereza mu doketi eyo kaakati. Alipoota etegeeza nti Okello Oryem mu kwogerako eri munnamawulire olunaku olw'ejjo yakkirizza nti ekyasaliddwawo General Museveni kyamulumye, naye ate mu kiseera kye kimu yeebaza omukulembeze okumwesiga okuba nga aweerereza mu kimu ku bifo ebya gavumenti ebikyasinze okubeera eby'omuzinzi era nga biri sensitive okusoba emyaka 2. Oryem agamba nti well, first of all, naturally, I am disappointed like any human being. Agamba nti okusookera ddala nga omuntu yenna owa bulijjo era ng'ekintu ekya bulijjo eky'obuntu yaweddemu amaanyi, yawulidde bubi. However, having served since 2004 in the same docket, I am highly grateful to His Excellency President Museveni for giving me an opportunity that he has not given anybody else in Uganda to serve in the same portfolio for such a long period. Agamba nti newankubadde yaweddemu amaanyi wabula okusinziira nti nno aweererezza mu ministry y'emu okuva mu mwaka gwa 2004, yeebaza nnyo omukulembeze we olw'okumuwa omukisa gw'atawangako muntu mulala yenna mu Uganda okuweereza mu ministry y'emu mu kaseera akawanvu bwe katyo. Okusinziira ku bigambo ebyo, Okello Oryem bye yavuddeyo okwogera gw'awuliriza era alaba mukutu ogwa Point Media UG, bitujjukiza omukulu retired General Kahinda Otafiire. Kahinda Otafiire y'omu ku abo abaweerereza mu kabineeti ya General Yoweri Kaguta Museveni ebbanga eriwererako ddala newankubadde mu myaka gy'emabegako awo 1998 wemba seerabidde yaresigniningako okuva mu minisitule oluvannyuma lw'okufunamuuko obutakkaanya n'abamu kwabo abali mu gavumenti we yajjayo emmundu n'agimusongamu. Wabula Kahinda Otafiire ebbanga lyonna kumpi abadde mu kabineeti ya General Museveni, naye ng'ate akyusibwakyusibwa ebifo eby'enjawulo era n'abeera nga taweerereza mu doketi y'emu nga bwe tulabye Okello Oryem bw'agenze maaso okuba ng'akikola. Akatono nnyo kuwako ku bwino wa Kahinda Otafiire. Kahinda Otafiire mu mwaka yatandika okubeera mu ministry oba okubeera minisita 1994 paka 1995. Yali Minister of State for Security. Then okuva
1996 paka mu mwaka gwa 2001 n'abeera Minister of State for Local Government. 2001 paka 2003 Minister of State for Regional Cooperation. 2003 n'alondebwa nga Minister of Land, Water and Environment. Kuva 2011 paka 2021 n'abeera Minister of Justice and Constitutional Affairs. Kuva 2021 paka jjo ly'abalamu yabadde Minister of Internal Affairs, kakati yaweereddwa ekifo ekirala. Ekitegeeza nti n'abamu ku abo abazinga baweerereza ebbanga ddene mu kabineeti ya Mwami Museveni babadde tebabeera mu kifo kye kimu, naye ate ye Okello Oryem aweerereza mu doketi y'emu oba mu minisitule y'emu okuva mu mwaka gwa 2004, era ky'ova olaba avaayo okutegeeza nti yeebaza General Museveni okubanga amuwadde omukisa gw'atawa muntu mulala yenna okuweerereza mu doketi y'emu okumala ebbanga eryo lyonna. Wabula mu doketi eno omukulu Okello Oryem gy'ali mu kwogerako ate tulabyeko obubaka obwa General Muhoozi Kainerugaba bwe yaviiriddeyo okutegeeza nti waneeno mu ggwanga erya Uganda Foreign Policy ye awamu ne muzeeyi bye bazikolako, abalala bonna bali mu kuloota. Kakati doketi eno y'emu Okello Oryem gy'abaddemu ensonga z'ewabweru w'eggwanga. Wabula General Muhoozi akakasizza ng'ategeeza nti waneeno mu Uganda enkola oba enkolagana Uganda gy'erina n'amawanga ag'ewabweru, Museveni ne ye nga mutabani wa Museveni bokka be bazikwasaganya, abalala babeera mu kuloota. Kakati bw'ofumiitirizaamuuko obubaka obwo oboolyawo omukulu Okello Oryem wamu ne nga Jeje Odongo ababadde mu doketi eno babadde nga ebifaananyi naye ng'emirimu emituufu gikolebwa General Museveni awamu ne mutabani we. Jjukira nti nno General Muhoozi ono okuva we yafuuka omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda agenze mu maaso okusisinkana abakungu ab'enjawulo nga kw'otadde ne bannamagye okuva mu mawanga ag'enjawulo okusobola okukwasaganya butya Uganda bw'ekwatagana n'amawanga gaabwe ag'enjawulo. Nga tuzzeeyo ku alipoota ey'omukulu Okello Oryem agamba nti yeebaza Pulezidenti Museveni okumuwa omukisa okuweereza mu kifo ky'atatera kukolera bantu balala okumala ebbanga bwe lityo. Alipoota etugamba nti the veteran diplomat described his tenure as a rare opportunity to represent Uganda globally and engage with world leaders across continents. Ekisanja ky'amazeeko Okello Oryem akinnyonnyola ng'agamba nti gubadde mukisa ogutasangika okusobola okuweereza Uganda mu nsi yonna era okukwatagana n'abakulembeze okwetooloola ensi yonna okuva ku masseeko ga ssemazinga ag'enjawulo. He said the role allowed him to promote and protect Uganda's interests at the UN, African Union, EU and through bilateral missions, adding that he had built strong international networks and enhanced the country's image abroad. Okello Oryem agamba nti ekifo kino kimusobozesezza okupromootinga oba okutumbula awamu n'okukuuma ebiruubirirwa bya Uganda mu bitongole nga United Nations, African Union awamu ne mu mikago nga ogw'e Bulaaya ogwa European Union nga kw'otadde n'emikago emirala gyonna amawanga gombiriri gye gafunamu. Era n'ayongerezaako ng'agamba nti mu ekyo Okello Oryem asobodde okuzimba enkolagana ennungi n'amawanga ag'enjawulo ng'ate bw'ataasa oba bw'alungiya n'ekifaananyi kya Uganda mu mawanga ag'ewabweru. Alipoota egamba nti despite leaving cabinet, Oryem said he remains ready to serve in any capacity including diplomacy, consultancy and other government assignments. He is also a trained lawyer. Okello Oryem agamba nti newankubadde yaggiddwa mu kabineeti wabula asigala mweteefuteefu okuweereza ku mutendera gwonna mukama we w'anaayagala okumusindika, kakibeere kumusindika mu nsonga za kikungu, kubeera mu kifo nga basobola okumwebuuzaako oba mu kifo ekirala kyonna mweteefuteefu. Naye era mu kiseera kye kimu Okello Oryem ono munnamateeka omutendeke.
On concerns from northern Uganda about limited representation, despite growing NRM support, Oriem urged residents to remain patient. Ab'omu mambuka baavuddeyo okwemulugunya nti balina abantu batono nnyo General Museveni be yalonze okuba nti nno bakiikirira Northern Uganda mu cabinet. Era mu buufu bwe bumu twalabyeko n'abayisiraamu nabo nga bavaayo okwemulugunya nti mu kabinenti eno General Yoweri Kaguta Museveni teyabalowoozezzaako kimala era nga beemulugunya nti yataddemu abantu batono ddala. Wabula ye Okello Oryem ku nsonga ey'abantu baabo mu mambuka bino wammanga bye yagenze mu maaso okwogera ng'agamba nti I know that the attitude of Northern Uganda has changed tremendously in supporting the NRM, but my position is they should be patient and they should be tolerant. Okello Oryem agamba nti akimanyi bulungi nnyo mu mambuka ga Uganda babadde batandise okuwagira NRM wabula okusinziira ku kulowooza kwe agamba nti babeere bakkakkamu bagumiikirize embeera yonna yonna. He added that Acholi should focus on lobbying for major infrastructure projects and poverty reduction initiatives rather than concentrating solely on political appointments. Era Okello Oryem agamba nti ab'omu mambuka oba Acholi kye balina okuteekako essira kwe kulaba nti nno bakubiriza abakulembeze okubatuusaako projects ezigenda okubazimbira enguudo, ebizimbe, amalwaliro n'ebirala ebyefaananyirizaako bwe bityo nga kw'otadde n'okuleetawo initiatives ezigenda okukendeeza obwavu mu kifo ate ky'okuba nti nno bassa essira ku nsonga ez'abo abalondebwa mu bifo eby'enjawulo. Ripoota egenda mu maaso ng'etegeeza nti President Museveni's reshuffle retained several ministers while bringing in new faces. Analysts see it as part of a broader reorganization ahead of the 2026-2031 political cycle. Enkyukakyuka General Museveni ze yakoze waliwo bangi nnyo be yasigazza naye ate era n'aleetamu n'abapya. Abatunuulizi b'ensonga basoma bagamba nti kino eno kamu ku bukodyo oba kuzimu ku nteekateeka ennene General Museveni zaali mu kweteekerateekera mu kisanja kino ekya 2026-2031. From Acholi, Hilary Onek was reassigned to the office of the Prime Minister as Minister of General Duties. Mu Acholi bano wammanga be balondeddwa. Hilary Onek yaddiziddwayo mu office eya Ssaabaminisita nga Minister of General Duties. Ye Norbert Mao, while Norbert Mao retained Justice and Constitutional Affairs. Norbert Mao, President General w'ekibiina ekya Democratic Party, n'asigala mu Ministry ey'obwenkanya awamu n'ensonga za ssemateeka. Beatrice Atim Anywa kept her role as State Minister for Water and Environment, and Lydian Abba remained in the OPM handling relief, disaster preparedness and refugees. Ye Beatrice Anywa yasigazza ekifo kye nga Minister of State ow'amazzi awamu n'enkula y'obutonde. Ye Lydian Abba n'asigalayo mu ofiisi y'Abassaabaminisita ng'akola ku ebyo ebiggwa bitalaze awamu n'ababondabonda. Reactions in Acholi have been mixed. Some leaders welcomed the appointments, while others said internal NRM divisions and regional balancing shaped the outcome. Abamu ku bakulembeze okuva mu Acholi balina engeri za njawulo ze baalaze okuwulira ku bino ebyagenze mu maaso ku nkyukakyuka General Museveni ze yakoze. Abamu ku bakulembeze babadde basanyufu era ne baaniriza abo abalondeddwa naye ate abalala bagamba nti okulwanagana okuli mu NRM awamu ne General Museveni okugezaako okukakasa nti nno regional balancing ebeerawo bye byaviiriddeko bino okugenda mu maaso bw'ebityo. Alex Okoya, LC2 chairperson for Labour Line Ward in Gulu City's Laru Peche division, praised the president for appointing what he called competent leaders.
I want to congratulate the president for dropping and leaving out those who have been a threat to us. Let them continue to be backbenchers. We shall wait for them at voting time and vote them out. Ye Alex Okoya yakungiriza oba yeeyanzizza General Museveni olw'okulonda ye be yayise abakulembeze abalina obusobozi, era n'ategeeza nti pulezidenti yeebale nnyo okuleka abo ababadde ab'obulabe eri abantu b'omu mambuka, era n'ategeeza nti basigale eyo gye bataabalabire ate ne mu biseera eby'okulonda nga bizzeemu okutuuka bajja kuba tebabawa kalulu. Ye omukulu Arthur Owor ng'ono ye Director of Research and Operations at the Center for African Research said the reshuffle reflected Museveni's attempt to balance regional interests with limited cabinet slots. Era yagamba nti regardless of whether or not he had failed the election, for me, he should have remained in that position, but the national cake is limited and the president had to grapple with difficult decisions. He blamed divisions among Acholi leaders for weakening the region's bargaining power, contrasting it with West Nile, which he said rallied collectively and benefited more. Omukulu ono Arthur Owor yagamba nti enkyukakyuka General Museveni ze yakoze zabadde olw'ensonga nti yabadde alina okukola omwenkanonkano mu bitundu eby'eggwanga erya Uganda okusinza ku bakulembeze b'alonda, naye ate n'ebifo mu kabineeti byabadde bitini. Era yagamba nti ne wekiba nga omukulu Okello Oryem yabadde akubiddwa akalulu oba ng'akawangudde, ekifo ekyo yandikisigaddemu, naye ate ebifo nabyo bitini mu kabineeti, n'omukulembeze yabadde alina okuyiiya butya bw'anaabigabanya. Wabula omukulu ono ye agamba nti ensonga lwaki abakulembeze mu Acholi tebalina bulungi kaakati maanyi okuba nga balondebwa olw'ensonga nti nno tebaakoledde wamu nga West Nile yo we yakoze okukolera awamu era ne babeera nga bakifunamu. Arthur Owor agamba nti we have failed to collectively work together or front our issues. There were already fractures. West Acholi, East Acholi, opposition versus NRM and old versus new members. Yagamba nti bo baalemereddwa okukolera ewamu era okuteekayo ensonga zaabwe zitegeerwe, kubanga wabaddewo emiwaatwa, wabaddewo ensonga ezibadde zibaawukanya ng'aba West Acholi, aba East Acholi beerwanisa, aba opposition balwanisa aba NRM, abapya balwanisa abakadde. Ezo z'ensonga ezasobodde okubamalamu amaanyi. Kakati abo be bantu b'omu mambuka ku butya bwe bawulira ku biki General Museveni bye yagenze mu maaso okulonda, wabula nga Okello Oryem ye ensonga ze ate naye bw'atyo bwe yagenze mu maaso okuba nga azitaanya. Agamba nti si musanyufu okusinziira nti nno yaggyiddwa mu kifo ekya cabinet, naye ate yeebaza omukulembeze we okubanga yamuwadde omukisa okuweereza mu kifo ekyenkanidde awo okumala ebbanga. Sigenda kusukkawo wano, mwebale nnyo, mwebale ddala mwenna abasobodde okuba nga mukyekuumidde ku mukutu ogwa Point Media UG. Tugenda kwongera obbatuusaako obubaka mu mbeera yonna yonna, era obubaka obwesigika obuli ku mulamwa omutali parapase, ate obwo obugenda okugattako oba kukosa mu ngeri emu oba endala, obeere ng'otegeera kiki ekigenda mu maaso, ki ekikwetoolodde wano mu ggwanga erya Uganda ku mirirwano awamu n'ensi yonna yonna okutwaliza awamu. Weekuumire ku mukutu, mubeere bulungi era mweraba.